bigenda kutandika ekikwekweto nga tutandikira Entebbe Road. Buli omu ali mu road reserve Entebbe Road, tumusaba ennaku z'omwezi 15 nga tezinatuuka abeere ng'afuna wakolera awalala. Naye bwetuva ku Entebbe Road tujja kugenda Masaka Road, which is Kampala Masaka Road, then to the Kampala Jinja Road, Kampala Bombo Ruwero Road, Busega Mityana Road, Nehoima Road, Nansana Road. Aba Kampala Metropolitan Police bajja kutuyamba ku bintu bya security. Oyo anaaba tamatidde nayagala kozinga akabi, then tujja mukwata ng'amateeka bwe galagira. Tuwandikize batuwaayo akaseera engeri gye tugenda mu kasizoni k'abaana ne tusooka nga tumaliriza we batuuka okumenya naffe era tetusobola ganirawo enkulaakulana tuba tugyetaaga.